leero kankuyigirize ku kamotoka ekika kya Toyota Noah. Motoka eno eyina jaliva yaayo eriko obuntu bubiri, nga olaba kanako waggulu n'olaba ne kano. Kati yo okugiteeka mu giya yaayo eyina emitendo egy'enjawulo. Eno otomatiki osooka n'okoleeza engine nga olaba wenkoleeza, n'ojja n'olinnya bureeki yeeno. Guno omuliro eno gy'olaba ano anti bureeki yaayo. Kati olinnya ku bureeki wano, ojja ku left yo kweno right hand drive, n'onyiga lina epeesa ng'olinnya bureeki mulinga omuli kulaaki yaayo, n'osika n'oteeka awantu wona oba oyagadde. Naye wali eri oba olina okuteeka mudi, tunuyira awali enya mwenteeka mudi eba egenda mu maaso. Teekamu eni mba ntadde mu neutral, R advance, NOP parking. Wotu wekikola kano tolina vuga nga mwekali, tunula kuta kibodi olaba akantu akakao S stroke D, olina okanyiga nkanga tekaliyo kabaawo kanywa mafuta. Kati wansi eno nina ogenda ngaoyi masterinze eno motoka yeebeera n'ebintu bisatu wansi. Handbrake yaayo size zine zaano ku mabbali g'entebe kuno muliro, nga nkugambye eno brake eno handbrake okugijjayo oyina kugongera kugirinnyako nevaayo, oba oteekamu ogirinnyo n'egendayo wansi. Okugyamu oyongera bwongezi n'olinnyako, tovuga motoka ng'erimu handbrake, era bw'ogirinnyako bw'oti